Ate matunga Bobi Wine akyagendera ddala maaso okuteeka gavumenti ku nninga, ate mwato ekomyewo bodyguard we amanyiddwa nga Murushidi eyawambibwa drone emabegaka nga kati zigenda kuwera weeks 3 nga teri amanyi gyali. Ate tubadde tukyali awo olwate ne bakima Omulala omukulu amanyiddwa nga Nuwa. Drone z'abasajja ate mwato wezamusazeeko ne ziba nga ate ku PROJOURN Media tuba tuyingiddewo kubanga tukuwa updates zigenda maso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo nagamba video soka nga nojilikinga ate mwatu ne tweyongerayo n'olyoka okomentinga endowooza yo. Ne ntumira ku bantu abali wano e Dubai, abali e Qatar, abali e Jordan, abali e Saudi Arabia n'abali mu Oman. Ne mbagamba nti yonna gye musinziira okuba ku PROJOURN Media tubebaza era mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate mwato ensonga eza mawulire enkya ya leero ge tukuleetedde ge mawulire ate mwato Tibwabula aganye okuzikiza yadde ebintu nga bino ebya abductions, human rights violations, ate mwato byeyongedde omuleetera ebizibu ku international scene oba mu international community eyakulaga tagenda kuzikiza mpaka nga nafuyiza Bobi Wine. Naye ate mwato kyaddaaki omukumi wa Bobi Wine omu Omulala amanyiddwa nga Nuwa ate bambi kyaddaaki naye yawambiddwa drone abasajja mu byambalo by'amagye na n'emmotoka ate mwatu yazisanze okulirana ewuwe nga zimulinze yagezaako okudduka naye nga abasajja bamulabye. Ne twebuuza lwaki abaana bano bawambibwa naddala abali ku lusegere lwa Bobi Wine era naye yawambiddwa nga Bobi Wine akyagenda mu maaso n'okubuuza wa Murushidi gye yagenda wa badroni gye bamutwala oba mufu oba mulamu bagezaako kumubanja government erabike nti emuproducinga ate mwatu kyaddaaki nono asobodde okubanga atwalibwa ndowooza owulira naye asobodde okubanga awambibwa teri amanyiwa gye bamutute naye nga ebibuuzo bikyali awo. Naye nga Bobi Wine yetagenda kuzikiza kubanja bantu be naddala abo be basize batwala ate nga bino byonna bikostinga gavumenti ya Tibwabula naddala eri international community olw'ensonga nti bwe bumu ku bukwakulizo bwe batera omuwa kw'ebyo byaba abasabye bamugamba owamba abantu ate ovayoletinga oba otyoboola eddembe ly'obuntu mu ggwanga erya Uganda. Naye nga basinziira ku bino oluusi Bobi Wine by'aba ataddeyo n'abantu ab'enjawulo bye baba batwitinze. PROJOURN Media likinga, commentinga era subscribinga.